Chalifeno chali kusalamu TV otimbe lwa mirembe mukaga zezise kusawa biri ezama chiaga lero nagente olunaku lwa kubiri enaku somwe ziri makumi abiri omwezi gwa kuno omwaka 2022 mugo mukwano tuli mwezi omutukuvu ogwa Ramadhani tusiba era nyongera kwebaza abasibi mabale nnyo mwebalire ddala ate nnyongera okwebaza nammwe abatukwatiddeko kulabikanga tugusa enteekateeka yaffe mwebale nnyo mwebalire ddala nsaba Allah buli omu wajja kudizewo musera mwebale nnyo mwebalire ddala business tuzitunulira nnyo ngeri gye zikulamu ngeri gye zikyuka naddala onaku olw'okubiri luno atunira nnyo olwaleero twagala nnyo tulabe waliwo bannayuganda betutunulira ddala ba mpangalira bweru ne tuba nenya bambi temuzza ssente wammwe temukola ki naakugamba nkoleyo ki nkoleyo mudala gwa nnyaanya nkoleyo ki kakati nno balabika bebamu ku bannaffe abayitidde ennyo mu kuzimba amayumba amayumba agameruka buli lunaku za apartment zino mizigo gino simanyi oba bupangisa bwe bugenda okkula awo era tugenda kitunulira tulabe biki ebitunu ebiri mu mugongo singa bannaffe bano baba baganya okuzza ssente mu Uganda ne bagana nti anze se sizimba yo kayumba sikole bwenti abaffe ttaka liri ku busere ebiseera bino we twogerera naye ng'ate tulaba nti business n'abasuubuzi wano wennyini ewaffe babiddusemu oli naakuganze ndeka kikuwo kinyiga ndeka paaka eyokya ndeka nedda jinja ayokya kangende enzimbeyo bwabapangisa mbeerera awo abaffe efuuse business oba kati kikutteyo nkwaniriza Haji Yasini Sekimwanyi na London mva Bulaya nkwita Musama nkwita Musama nesimye okuba nawe nsanyuse nnyo okulaba nange nesimye okubegataka okumacya gw'olwaleero amina mbuliza kwakutunuulidde eyakwesunze dda ku lutimbe ali e Bulaya Bungereza ali wano mu Uganda abenga akutegeera abalabi baffe abalungi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu salamu neyanziza nnyo okuba nammwe ku macya g'olwaleero era mbasaba mutwegatteko tunyumirwe nga bwe tuyiga amannya n'eddoboozi ndi Haji Yasini Bakaluba Sekimwanyi nga nva mu kampani eyitibwa Bakaluba Property Services. Okay. Mu Uganda eddakiika ziri munaana ziyise ku ssaawa ebbiri e Bungereza ziba mmeka kati ssaawa eno tuli munnya oyongerako bwongezi bbiri oyongerako bbiri ziri nnyeeza ekiro ezokumaca ti bo bali mu muzikalasa amayanzi bamuyingidde nedda ate kaakati nkubazisiza bubi bo be batuliko emabega kati bobolo kaakati zikoonye 12 ezokumaca kati bawa wa mukabazi basala subuhi bajimazed kuba kati tugenda mu lusamasama buba bukyamangu kumpi time eyagalira ddala kati kumpi kufaanana ya Uganda kati daku muli ya daku wasibira ke Bungereza somo tunyimize Bungereza mumbikola muti abasibira era so nasibira yo swaumu 19 ngosibira eyo nasibira Bungereza mugiri ya meka futari mugiri ya meka anti kati bichukana obudde Buchuka na kati nze we nagendera 12 mugumu twali tusiba yokumpi sawa nga 9 musiba ke sawa 9 kuba yali sama yennyini nyine jukire kisibo kiro kigena kitambula mu weeks 2 zigena zichuka kati 12 mugumu 12 awo 22 twasiba nge sawa 9 nga kwegamba muyinza okulya dda kupaka sawa emwe yokumacha Mwende tebwacha anga mangu kati zatu kanga sawa 9 nga magharibi etuse magharibi sawa 9 kati nga musiba yo busibi obo busawa mwinga munyumirwa naye ate mukama Katonda yakola obwenkanya yabukola atya nti esawa zino bwezigenda nga zisesetuka era emyaka nga ebiri emabega egituuse ati wali ekisawa twatukanga tusiba esawa 16 wanji Chirona misana jenga. Hakati nga urumusi ibu kwake sawa za mwenga munana. Kati chitegezo urumuko mpa settinga. Iche mwalia. Mutelevu. Beba na kwa Bungereza. Teri kumira yo mukama yo wenka nye system ye ajisetting. Lazima mwuzi ya mwuzi. Aha. Waline chichankalana. No tuke chisele chenda nechegata. Amina. Abantu bachusizo ufumo business. Kati tulaba mayumba. Mwemuli mumbere yu. Tugamenti kati tudemu echo chechiriko kati
Botuna agamba nti fenna tuba abasawo. Ojja kwekanga nga tewakyali alwala ate n'agenda wa musawo kuba fenna tujja kukola ki? Kwejjanjaba. Naye ate n'abasobodde ayingire mu kuzimba. Ate okuzimba tekuli nti buli omu agenda kusobola. Lwaki? Mu bulamu bwensi ekyo tekisoboka, ekyo kyo Mukama Katonda system yagisettinga bw'oti. Olinga anangamba nti buli omu abeere MP. Naye buli omu tasobola kukola ki? Era tulina bitaano ataano mbaka. Bitaano ataano mbaka. Kaakati gwe kumanya nti okuzimba zaabu. Naye mbadde ntya kubanga nabo ebitaano mwataano nabo batandika kumakya ne bakyagala ne bakyeyagaliza ne batuuka mu nsi ensuubize. So noono agambe nti kanzimbeyo akayumba kampe sente naye atuuka agenda akyeyagaliza akizimba mpola kati yeye ensi ensuubize n'ogamba nti n'omuntu atandika okulwana agikole ki agituukemu. Ensi zikula nkubuulira ensi gyekoma okkulaakulana. N'embeera y'okuzimba oba financial independence gy'ekoma okubeera enzibu ennyo. Buli lw'ogenda mu ekonomi nga ekonomi ekyali wansi kyangu nnyo oku breaking through kubanga eba ekyali virgin. Emikisa giba gikyaliwo. Kaakati waliwo w'otuuka kati katugambe nga Bulaaya. Waliwo by'otakyakola Bulaaya. Ngaki? Byabeerabeera yodda tolina kipya ky'oleeta. Wano amasimu bagatuleetedde mu 12. E Bulaaya baagakwata dda mu kuva mu gy'ataano. Tokyaleetayo invasion. Gwe simu wasooka gikwatira Bulaaya 2. Weyajja 2. Kati kitegeeza wano e Uganda okyalina omukisa okukola ekintu nga tekinnaba kukola ki? Kubaawo. Tukyalina ebipya ebizuuka. Okyalina ebipya ebizuuka. Kubanga wano mu Kampala bwe kibanga weekiri, ogenda kutuuka ate Karamoja nga tekikola ki? Nga tekiriiyo. Kaakati omukisa ogw'okuzimba oba ogw'okuleetawo ekipya wano gukyasoboka. E Bulaaya ki ky'ogenda okuleeta? Tekiriiyo. Delivery? Wano zaakatuuka safe board ogirabako bulabi n'owulira nti ogenze ku ka app n'olabanga dakyamaanyi nnyo. Si kipiki. Kakati eri byatuuka emyaka wano olwaleero okyagenda ebweru ne bakustribula ku kisaawe. Eri Bungereza omuntu avanga wano wetuvudde n'akubira abeeka n'agafunyeyo ka meeting wali e Kenya. It's a mean of transport. N'alinnya akanyonyi ke n'agenda wali e Kenya n'addada n'efe wano kaneebake mangu ninayo flight. Kikyali ky'amaanyi. Kikyali na maalo. Anti kaakati oba obiraba bulabi biba bikyajjabuzi. Bwe bagenda e South Africa. Waali w'amaanyi nnyo abazulu baalina kingdom yaabwe nga yali y'amaanyi. Naye ekyaleetera kabaka waabwe okumukonka yali nga abazungu bye baamuleetera ebimu ebyamukyamusa yali ndabirwamu. Endabirwamu. N'agitunulako bw'ati n'asanyuka nnyo nga takirabanga. Nga yeeraba. Ne bamuteekerako n'akakofiira bw'ati bwe yatunula n'akkiriza n'agamba ddala bano abantu basukume busukumi. Basukkulumu. Naye kaakati mu kyo tosobola gamba nti nno yali mujinga. Teyali mujinga. Yali talabangako. Ekyo kyali kipya gyali. Kipya gyali. Uganda tugambe nti olwaleero n'omala ositula apartments n'ozizimba Karamoja. Ensi ekyali vajini. Bakyasanyalala. Bakyasanyala wano ozimba kati apartment n'ogiteekako akalabirwamu wano mu maaso ng'oli abadde amanyidde kulabako obuuma. N'asitawo n'anyeenya n'omuntu bw'ati. Naye omuzungu takiwa even a second look. Agenda yalaba dda. Tusamala. Omutuyita wasamavu naye nammwe omusamala. So kugamba. So. Mu Uganda bw'otunula muko. Kati business nagenze okulanga abantu buli omu anja kanzimbeyo ka apartment kanzimbeyo kano kanzimbeyo kano nate tuyina ekizibu ky'ettaka. Mwe mukikola mutya abali mu bitongole ebizimbira bannayuganda amayumba? Okusookera ddala omuntu okuwuliriza nga tonnaba muyigiriza ki birungi bigenda kivaamu tajja kukiteekako nnyo mulaka. Naye abantu katusooke tubabuulire ebirungi ebiri mu kwezimbira. Kyensoose obabuulira nti nno si kyangu. Si kyangu. Naye ate tewaliiwo kirungi kiva mu kyangu. Oyagala osooka kubonaabona n'ofuna ki?
Musiona. Bwechidi echo chomu kama katunda bwe ya chisetinga. Eka nao. Katigwede ye kaweba kula bubu onali. Ambasi sobala kwa. Wakede wano kuchinyumu. Neda so. Waza kolachi. Na bali abalala bwe bali. Wewe. Bekwe gomba. Aha, ensiyo namu kama kwa hatu bwe ya jikolachi. Ya kutoba. Bwe ya kutoba. Gendo uruwane entuyo tuya nye. Wafune mwechiru unji. Kakati, Murio Estate. Tulina omuntu kyolina okumanya nti no njagala bwetwaze mu byanfuna financial independence ngo omuntu kati wogenda n'okitunulamu ekintu ekiwa financial security ekiwa ebyensimbi ne bibanga biggumidde geregere tewali wo wano kyasinze nga mayumba ngattaka okubi era abasajja bonna ababukala mu Buganda mu Uganda munna muna tubamanya nti no bagagga tewaliwo muntu gw'osanga nga talina ttaka talina bizimbe bagira batinga bagali n'ettaka lya mugenzi ekimanyi era ne bwoba ogenda bagamba ha obwana bwabulesewa obwana alina wakataka alina wakataka abulisa atya era buli wabajawe batu n'omukyala omanyibwa bobo ebyo tobitegese n'omukyala omulaba akuba enduru naye nga wallahi tali kugwe ngali kuki atu Land Road guna atero okugwako ageza ge mwami wa aha Land Road anatero okubanja kakati bobo yagala omukyala akokabire ku maziga agawera ko ngagago ngagago genda oguletta ko zimbe Ya wajja kuba misinga muntu naye nga tati ambera naye abantu bali mu nyimbe bakaba bakaba amaziga naye nga bakabira ki bakabira ambera egenda kuba yingiramu bupangisa fosa upangisa ekyo sebo mukama wange omwako ogwaggwa nkoma okuno nve bulaya nzimba tukola programu nawo mpita wano abantu batunula Bala baby zimbe bagamba chiche chiri wano Ozimba bivyo no Zimba byange Bivyo na family yo Byange na family Bakukahabi na maziga agali ala Kakati Ogendo kweka nganga Abantu abali ebweru Bali na maziga gabwe Bagenda kukola sente Na ye Bogena no kukola sente Zita andike chisena neziwera Bota andiko zitereka Ogenda zikola mochi Mulie yo mwezi nze ne sente za. Mwezi nze ne sente. Pound yo telefoni. Bazige babigezeza ko wanu abasubude ngoye bazisubude bazileta na era chain egenda bugenzi bwete. Sente yo nayo no kuterera erino kuba ko we umulizibwa. Nga wetula. Aha. Buli sente jo umuzanga techaachankala ndachitatambula kubanga embuyaga efuwa imiridde. Gwatu dete kunyega. Kakati gwe sente zo zituze wansi. Zitule. Zesigame. Olawo bazinagwa. Olo zitula muki. Zitula mataka. Ge mataka. Amataka. Ge mayumba. Mu abamanyi economy. Yes. Bakulaga nti real estate is supreme. Real estate. Is supreme. Che kisembayo. Ne bwokera ku machaliru. Nga kitawo yakulekera akataka noga nti njagala byabufuzi njagala kubeera musubuzi bugenda n'obikola ngukatunze sente bweziwero ddawa era kuzimba n'ogula akataka n'ozimba so tetu andoza abamu tubadde tetukitwala nga nsonga nkulu nnyo nkugambye buli mumbeera olwalero ne bwona abeera wongo osasula renti Ngo oline nyumba joli munga siyo. Chine chibuga njaga kutegeza haji sifa haba chisosemu. Waliwa haba alimu. Abasajja babeera mu abakozi ba sente amanya ne gavugano tukano ne bakugamba haji jeno patsi walusimbizi garaji. Na ye omuntu wenna omukozi. Dala mu bya sente olina okumanya ebiro n'ebiseera. Nti nina season nina Oli, season webale nyo ya season welulimi olutufu kwendi nja kuvako kati abantu abo babuze je bali batulawa nti baliko baje batsi baliko baka abo bonna abasajja njagala okutegeeza je bali olwaleero bali akubizimbe byabwe bali mu nnimiro zaabwe eyo je ba famu zaabwe Jeba tude, jeba tuza sente. Hakubanga naturally, mbutonde, obongo bw'omuntu mtu ukechisele la speed neka. Olaba niwe baba batu igiriza driving. Baku gamba buwelaba umukadenga janga avuga. Nibu waba indicate nzenti ya lageno, don't anticipate. Toro uole reza, ntidala indicator ajikubi ya lageno. Nga akadie. Baga amba genda ampora.
Soko umuleka inzo kwe kanga. Yes, mkuma mbili dakika mwela mila. Inzo kuma agenda kukuludawe na ata nikila ukuma indiketa. Na ukuma. Ajikubye na ita unajera mila. Oba yera bidemeje araga najirekako kati bakugamba iyo mugende mpola kuba obwongo buno butandika okuslowinga down kwe kwera bila kwe ko system jo bogende yako budde bonato jajiberako kakati otekawo embera nga yeri no kutandika okubate ne kuyamba butabera mu mbera mbi PCM sinde jo badde ko bwegende kendera wali wate bijjo kuyamba byo byenye wadde wera bila toja kwera bila manya mupangisa okuleta se wali wo muntu o lutuke kiseera kuba pressure zijja kukuba dementia ja ane mulimu omuntu amazo okukola enteeka teke nnungi tulwalirira banno yakolerera obukadde waliwo okulwala n'okulwalirira bakugamba nti nno agiise kimwanyi yalwadde tugendeyo tumulabeko naye aga yatulwaliridde Omuntu atawolo chogera tigundi yandwaliridde obuzibu babutandikidde kuva mu rent wawobadde tewategeka woko kazigo nti nno kagenda kuwa ye mitwalo 10 gwe gamba bwoba tosituse kugenda kukola nga tusobola kubeerawo tewali kisobola kubeezaawo nga togenze katolina okutandikira ddala ku ssente ez'obupangisa nga tolinaawo nteekateeka yonna kakati ofuuse ekizibu eri banno obalwaliridde obazimbiridde kakati ebyo byonna byonna omanyi eno information ife abantu tugibawa abasajja abayivu batunnyonnyodde nti omuntu yonna okufuna philosophy oba endowooza entuufu mu byenfuna olina kubanga olina obwongo obusobola okufuna information n'ogidigestinga n'otandika ogimemengula Ojasa yasa. Nolaba osobodde otyo okugikozesa. So kati oli kulwazo yasa. Yes, okozese abajobo. Kati oloza bino betubigamba bonna bali ku TV ya babiraba. Oloza buli omwagenda bitegeera. Wali wata bitegeera. Senga fenna tuli ku PCM. Afenna tubiwutu ebigambo byebimu naye entegeera ebisenge jjabulala. Buli omu akifuna lulwe. Era ky'ova olaba nze omulimu ngukoze ku intaneti mbaddeyo nze nava wano wamala okunkyaza ntuuse Bulaaya eyo ndowooza ku programu mbaddeko ku zi TV ku radio rezeeyo emirundi ng'ebiri esatu mbuulirira bannayuganda bannange twajja ku kyeyo mulekeraawo okukwata ssente akajja obunaku kemanya. Kubanga wali wano ne nkugamba nti muli Bulaaya Uganda mujja kukyakaliramu naye temulina kye mutaddemu. Bwaddayo n'enkibategeeza ne mbagamba tulina abaana e Kampala oli asuubula matooke n'osanga oli ng'asuubula manda naye ng'asobola okukerengetanya n'agamba kangende ngule ka poloti ake millions omunaana. N'agula amabaati gigana ameeru agakwata ensenene n'agenda n'agatereka ewa ssenga n'afuna ekizibu wewe namwayo kyakamuwa nakuba wali amatafali tanulu newe ogenda okwekanga omuntu ngalina obukadde bubiri busatu natandika wakayumba kakati gwali e Bulaaya bakusasula 12 pound ezo oyugira kumpi ku millions 10 mu butuufu ddala osobola otya okugamba nti mbadde mu Bulaaya mbadde mu America mbadde gye mbadde mazeyo emyaka 15 nga sirina kye nnina e Kampala. So gwe no gamba kamba kole mu omulimu. Kamba kole mu omulimu. We Uganda. Kamba ko na yate kati nabubu okibagamba. Ne bagamba bantu be Uganda bazibu. Bantu be Uganda. Batu bye fe tukoye tubivuddeko. Nina muto wange gwe nalekayo ne muwerera nasoma secondary nagenda ku university na ye mubanji ya ne motoka yange nagire kaye juice ngendo okuddanga yagitandika yagiteka mu Uber. Yone fudde kakati ne babanga balina ebyekwaso kwa atuleringa ebintu nga bitano na omutima ne gukalubira ebungereza na gamba kakati abantu be Uganda mbatadde ko baba tuita basamavu katukole ki ne musamali leyo kakati buli lwobanga ekiteesa abasajja bonna ku mutindo abakozi ba business oba abategeevu yes. Si kumanya bizibu byokka naye kumanya bizibu n'obifunira solution oja bitegeera obimanye byonna obimanye ebo nabato inacho sazeo bikolera bigende tojja kuba mwenkanyi oja kuba tolina kyokoze
osigalao. Aha. Kakati nkubulira abantu abakola sente. Yes. Kakati wano ebitongole by'amasimu byajja ne bikola sente. Mm. Weebuuza kizibu ki kye baamalawo. Botula nononyereza. Bo baazuula ekizibu. Kakati leero abasajja e Masaka twabangayo ne kitaffe bw'aba alina agenda okukola olumbe n'akeera n'atuma Bulayimu. Twagenda e Bukoto ogambe Sheise Kimwanyi nti tulinayo olumbe ng'ennaku z'omwezi bwe zitire n'alinnya najja e Bukoto. Tabaddamu kuwulira kifo. N'atambula najja wano n'asulawo olunaku lumu kubanga yazze atambula olugendo luwanvu. Ezo zonna ennaku takola wabula akola ki? Atambula. Asaasaanya atambula. Kati n'amala n'addayo. Ky'ovuula ba n'ekonomi mu kudduka kwayo kakati abantu bagamba lwaki edduka mangu okusinga luli. Aha. Kakati olwo nkulaga ebirungi nti mulimu abasajja abagezi abatuula n'alaba ekizibu n'akinogera ki? Eddagala. Kakati ogenda okwekanga masimu bwe gajja. Kitaffe we Butambala obe Masaka aba n'essimu ne mukulu muneno n'aba n'eki? Aba n'essimu. Olujira bwetu bwe basalawo edduwa oba olumbe ng'akubira owe Bukoto. Mukadde wange Sekase Kimwanyi tulinawo edduwa tugisazeewo egenda kubeera bwe ruti ne bwe ruti nti kale abeeno kambategeeze tu mu ddakiikeemu. Nga meeting. Kati ono yabadde atambula n'akola ati ali eliminated. Tukisazeemu. Kakati naffe abaakeera nga tuli baana tukeera kulima. Muri olina okukeera ku makya ne bakutuma gende wagundi omugambe kikino akakati gwengo ogenda mu lusuku nga muzeeyi atulali ng'anywa akacyayi n'akubira abeejindi. Oli kye yatunuulira yaleeta empuliziganya. Kati eyazze ng'atambula ali Masaka alima. Naffe abaana abataali koze wano ku makya naffe tuli mu lime tukola ki? Kakati yeye ekonomi. Kitegeeza nti byonna. Olina kuba mugezi kumanya nti yaleete simu yabikoze eki? Yabirese, yabitunuulira. Era abatalina bwongo butegeere mangu ky'ovola bane bannabyabufuzi batandika mangu n'akusomera eby'ekyenda eby'emmeka nga yakulaga nti byonna yabikoze naye ate mulimu enkyukakyuka ze zijjawo nga byekola otomatika. Nga birina okubaawo. Tobirinako buvunaanyizibwa. Ebiri ebyo. Byo byekola byokka. Okay. Kakati ne ntuula. Mm-hmm. Ne ngamba nti abantu bano beekwasizza ki? Bekwasizza eri bababa madala naye n'abafamili bababa n'ogamba nedda nganze bakaluba ne ngamba mbadde kuno emyaka 19 yes. Manyi omuntu bw'okola sente oziyize bakusasula buli ssaawa bakusasula buli ssaawa bakupima buli ssaawa ffe totulaba wano kubeera we tubadde nze siina mulimu gwe sikoze mu Bulaaya okakasa waliwo lwe nabeerako ne ngamba nti ne bakuwa oba security gwenyine n'ogenda ng'obutandika tolowooza nti wakubokedde ku makyola bagise Kimwanyi bilioneer n'ogenda n'oyimirira n'omusajja n'akugamba ogenda kukola oba security ssaawa 10 n'akuteeka mu mmoolo. Noyimirira mu molo. Tomanyi bulumi bwa kuyimirira ku mabbo. Olunaku. N'ogiyimirira ka saa 10 12. Fa amaguru gano galwa ate tukyayimirira saawa ziwera 3. Okakasa. N'otambula n'ova mu east n'odda mu west zimmolo ezo. Otambula oti. N'otuuka ekiseera obwongo ne bulowooza ebye Uganda ne buvaako ne bulowooza ebye Uganda ne bulowooza ebye Iraq ne bulowooza. N'obeerawo ng'amawulire gonna ogalina. Gali mu mutwe. Olya. Osirisa obulamu bwo bugenda busebenge. Ononya sente. Kakati n'entegeera obulumi obuli mu kukola sente. Fine. Omwezi ogenda gumalako sente bagenda zikuwa. Yes. Ne mu butuufu obulumi abantu abo bwe batambuliramu bungi. Gw'olaba olwaleero hajali okeera ku makya bw'ofiirwa n'ogenda n'oziika. Tosobola kimanya bbeeyi ekirimu nga ssengaawo afudde n'obeerayo ng'omuntu ali ebweru nga bamukubira bukubiza essimu n'agamba n'ekitalo kale kambaweerezeyo amabugo. Aba ali awo ne bamubulya ne taata w'omuto yafudde n'aweerezaayo amabugo. N'otuuka ekiseera nga weeteeka mu kkomera ng'oli mu mbeera naye nga wagyeteekamu kyeyagalire. Weesiba gwe wennyini. Kakati abantu ne babeera mu mbeera. Stress ne ziba kuba, depression ne ziba kuba, naye nga talina way out. Tasobola kukomawo wano kubanga integration okukomawo okubeera mu bantu ba wano nga abavaamu emyaka 12. Uganda erina emisinde gyeddukirako nga tokyagikola ki? Gwe ng'ogisobodde. Ati kati nze najja. Nga bw'ono agamba ewammwe kaakati buli omu aweereza mawulire. Kati buli omu Mukama alina engeri gy'agenda n'amupiikingamu. Omusomesa eriyo omubazi w'ebitabo. Kati bw'abanga yagambye nti kanyamba abakuba kyeyo.
ngajya kisiza munze yes. Iyo mukama ageranga bwakoze iki oze obazimbire mayumba na gama ati na waji bakarubanga situde kubanga ekyande etawana ekintambuziza mauli esachi manyezali nsonga ndala programu mukeze nsonga munsonga andine muvabula yono lwachi twayagadde nyo kujja twagakulaba business abantu ze mutegero nzo kuloza kusubula buunga nyanya butunguru ya business abantu kati ya mayumba bala bikaji bafude business tukirize tukenda kutununa mu ebibi mu kubibadde bitisa banna Uganda okuzza sente eka kono mu kubange badde gwa mukolu bege bila bikandoza bakalubono sechimwanyi ya shitini haji mtabani w'omugenzi seka sechimwanyi saji yatambuze ebigere nakola hijja mu myaka jabwe ejo ebukoto wano we batula katukomeo katono nyo erinyanzaji kasuja Ibrahim Ali tova kusalamu TV timbo lwe minembe good morning. We are not going to leave anything on our plates. Because we've learned to savor the moments that were always there. And they never tasted this good. We are not going to leave anything on our plates. Because we've learned to savor the moments that were always there. And they never tasted this good. Where's Bob? Anyone seen Bob? Anyone seen Bob? Airtel Money MasterCard. Airtel Money MasterCard? But you don't even have a bank account. How did you get a card? Well, it's not a card, but it works just like one. It's virtual, so no plastic, and it's safer. But what are you doing there? I want to buy Nancy birthday gift, book my flight tickets, renew my Big Click subscription, and order a shipment. All things online, the Airtel Money MasterCard. It's not a card, but works just like one. Get one on the Airtel Money menu on your phone. Customer Febo na abali kumpeza sente mobile katiba so kugula sente express savings account eyabe nganda ne mikwano ngabako so mukutugwa sente mobile app mukasera konna na buli wantu ona woli cholino kusoko kola kwikaka se namba isimu nobu andise bwayo eyoyo customer mpya ngokozesa star emumwenda msanvu hash oba star bire mumukaga hash ngokozesa app ya sente mobile londa sente express savings account opening kwebyo ebikweredwa okulondako awo okube kifana kirabiko bulungi ekyendaga muntu ya kasi.
customer mupya, echifana ncha fesie, awamu nesiginicha. Yingizamu, inamba esimu nenda giro ya customer mupya, awamu nesende za deposit, ezigula o accounti. Oluvanyuma, teka mu ini customer mupya janaba afunye, ngaka message kusimu ye. Okusobola kumalizo kugula o account, customer mupya, aja kufuna message, emuwe bikwata ku accounti ye, e ya Sente Express eguduao, pini ya Sente Mobile, nea agent banking. Customer mupya, awasobola kumalizo kugula o account eno, nganyiga, star, bile muemu, hash. Jayo, obateka yo sente ku account yo, ngokozesa Sente Agent, oba ATM zafe. Nyumire nkula ya banking, ekula kula nzidua, wogula o Sente Express account, ofunira u commission, era account eno tejibu wako bisale, ebyabuli mwezi. Enkole eno, ya kukua nguliza mumpeleza zafe. Centenary Bank. Learning the Quran is highly recommended to all believers. However, we should not only stop at learning it. Students Quran Competition 2021 is open to both male and female students from secondary schools and institutions of higher learning. You are all encouraged to participate regardless your age. Registration is ongoing till April 17, 2021 for both oral and written competition. You can register via our WhatsApp number 0757-688-977. Participants shall receive certificates and awards from Al Mustafa Islamic College and the Culture Consulate of the Embassy of the Islamic Republic of Iran upon completion on May 9, 2021. See you then. Ebizimbisibwa by'omulembe ate nga bya mutindo bye bikusobozesa okufuna ennyumba y'ekirooto kyo. Tiles eza buli kika, engumu ate nga za mulembe, mu buli kifo kyonna w'oba ozaagadde, ezikolebwa wano n'ezo eziva ebweru tuzirina. Ennyumba yo njagala. Tiles ozigulawo? Tiles zonna ze nkozesa mu nnyumba zange zonna zijja ku Mirage Tiles. Mirage Tiles nga yeyaweebwa obuvunaanyizibwa okutunda tiles za goodwill mu Uganda yonna. Tubategeeza nti yakufulumiriza tiles ez'omulembe eziri ku mutindo gw'ensi yonna. Tuukayo nawe wiirabireko okukosa n'ezo eziva ebweru ne tile hadi hizi vienna. Omusuubuzi n'ayagala okusiba tusange ku 6th Street Industrial Area okuliraana na Water Offices ne ku Murana Road Bugoloobi Hardware City maaso ga Uganda Bati kuba kusema okumanya ebisingawo. Friends, you know I did something for you. All spread right. It on your bread and it can make you grow stronger. Okay, stronger, can make you stronger. Prestige, stronger, can make you stronger. Prestige margarine. You gotta spread it, taste it, taste it. Love it. Prestige margarine is good for everyone. When you eat it, it makes your body grow strong and healthy. So always spread it, taste it, and love it. Prestige margarine. Kulisayo mkumulamu, webale nyo, olikulutimbo lwe mirembe Salamu TV programu mukeze, nsonga munsonga yonaku olwaleero. Kirungi nnyo okusituka mu byenfuna, n'ova w'oli ku ddala erisooka, n'otuuka ku ddala eddala. Naye bakozesa obwongo, ky'ovala nga bannaffe bba abalowooza ennyo, at least akukyusa, n'ogamba nti ye anjiyiza, n'anziza mweno embeera, ye kkiriza ky'otamanyi, wabeewo akikutegeeza. Kiriza ky'otalina wabeewo akikutuusaako. Kiriza ky'obadde toyagala wabeewo akikwagazisa kubanga ajja kyogera mu nteekateeka ennungi. Erinnya Nzaaji Kasujja Ibrahim Ali. Tuli ffenna bannaffe abali e Bulaaya ensimbi muganye okuzikanyuga keeka olw'ensonga mutya bababba bababbye olina aba nga yakuzaala kuyina kakakwate naye kiganye. Kakati nnommwe okutwanguira otulabamu abali e Bulaaya bali yonna downloading app ya Fair Afromobile. Afromobile ja kuba olaba Salamu TV bulungi nnyo ate ne radio zonna oziwulire buli kimu ky'oyagala ja kikomerera. Ndinaaji ya Sim Sekimwanyi Bakaluba, musajja muva Bulaaya, munnabungereza ono
atekati yala bisenga kwana ganya abantu abo kulabikangeka ensi Uganda bajiza kumutindo naye beremuko byetwita ebizimbe ebirungi tuve mu buno bu mama ingia pole ekyo nayo emwe yayitidde n'aga abantu ti muyina okuzimba y'amayumba agalabikanga malungi osanga tunagenda okugenda ekalamoje nga tosanga busisira osanga za apartment ennungi kubanga abantu sente bayinza okuba bazina ate waliwo abaliyeeyo bawangala nabo ne nabo nga bazirina naye okwesiga ekigambo kye bayita obwesigwa haji njagala nnyo tutule mu embeera naddala omuntu gy'ayinza okukwatamu ensimbi ye n'agandi kati simirira ngenze kuzimba okusooka kwa byonna omuntu alina okusooka n'alongoosa obwongo bwe Obwongo bwaffe buli mu kakiki akyogamba. Buli mu kakiki. Waki yali wa era jjamu ati. Omanyi abantu buli omu agenda n'agamba nti okuzimba kuzibu. Ekyo n'akikwata n'akiteeka mu bwongo. N'akikuza ne kikulira ddala ne kikala ne kibuukaala mu bwongo. N'akiraba nti ekyo n'akiraba nga kyekyo. Naye omuzungu alina enjogera yeegamba nti when the vision is clear, the price will be easy to pay. Nti bw'obanga ddala ky'oyagala omaze okiraba omuwendo gw'okusasulira gujja kuba mwangu nnyo kubanga okitegedde obuzibu buli mu butakitegeera tinjagala kino information bw'obanga olina ekintu kyonna ky'oyagala information yegenda okudriving leero bw'okeera ku makya haji ng'olina omukyala gwe wayagadde n'omulabira ddala empisa ze n'omutegeera n'omanya wa gye bava ne bw'ogenda omulundi ogusooka n'akuvuma obeera mugumu kuba osooka n'otunula n'omanya nti nno kikye ŋŋenda kuŋŋenda kunoonya muntu gwe ŋŋenda kuwangaala naye budde bwonna ebijjawo byonna empisa ze ziri zitya avaawa bwe omutawana gunantuukako n'alaga waani ogenda okulaba omuntu ono ng'ebisaanizo byonna abikoze eki kakati n'ogamba wano wentuuse wengenza omulundi ogusoose n'anvuma ne bigaana mbiveeko tomala gapowa kakati gwe bw'oba okitegedde nti omuwendo ogugusaanidde bw'okiraba nti value ye mweri n'omanya nti n'omuwendo ogukoze eki gusaanidde kati abantu abamu tebategeera value ya eri mu kuzimba ky'ova olaba tebali ready kusasulira muwendo tebakitegeera yes kakati n'osanga omuntu w'e Bulaaya ng'avuga emmotoka ya mitwalo ebiri ejja dola ejja pound ng'avuga Range Rover naye nga yava kuno nga yava ekyenna mukaaka nga musajja munaku nnyo gye bagamba nti from rags to riches yatuuka n'alowooza nti nkoze eki n'ate bino ebintu by'enfuna byo bigenda mmaaso obudde bwonna bukubanga kumanya nti nno waggulu w'omumanyi era wabeera y'omukyate omumanyi omulala kati gw'olina kitegeera naye nga ddala omuntu amaze okukitegeera asobola okumanya nti sobola kukwata millions 10 nga nina n'abeewaffe bakyafa enjala nga ssaawa zonna banyinza okukutukira wano ne batandika ate ku nsondera zinteeka ku nnyonyi kunzi zaakyo ki n'envuga Range Rover omwana n'akwata essimu yakakadde bubiri obwo naawe si ssente kakati abaana bakwata zipro kati ziri mu bukadde butaano omwana nga gyazanyisa game kibanja kiramba ng'ali awo akizanyirako game so kwekwejala byokwekwejala okwejala bya si kubi kubanga buli kimu kirina obudde bwakyo bw'okola enteekateeka kituufu nnyo ekiseera kituuka era okola oli ku ssente zo naye waliwo okuzirya ng'obudde tebunnabakukola ki tebunnabakutuuka awo wennina ozirya bukyali kwegamba okutta ejji mu kifo ky'okulire kalimala okwalula oggyemu enkoko endala omala okuweza ejjo olikwatiddewo gwe ly'okoze eki kati yeyo embeera gye njagala abantu bakole ki baveemu kye nalowooza ate abantu bino ebintu by'okuzimba kwegamba bijjira mu stages nnyingi enniya efa kakati olwaleero bw'okeera ku makya gwe n'oba n'omuswibe ewakanga waliwo omuntu gw'ajjuludde wallahi ne bw'oba eswala ogyosa oba tosaala omuntu bw'aba yaakagenda osaala nimbye oba sirimbye lwa nsonga nti ekikanga bwakiri kikyakukola ki kikyakuliko kati enniya eyo egirika ebanga imaani nti naye etumbira n'ekola ki kakati ekintu kiri kikole
nga wakafuna nga kakati gwe tubulira olwalera ayinza okuwuliriza nga alina muuka akasente ke bw'oba oyagala okukola ebintu bino ebyokuzimba tojja kusooka kujuliriza sente zonna omulundi gumu zikwate ozijjulu oziggyewo zigende zikole waliwo kyendi mu kuba waliwo betulaba basuubuzi ababi sudde wagambo waye kanzire mayumu kino kifudde kakati kino kyengezaako okuteeka omuntu munniya asitukirewo yes. aleme kulinda procrastination okulindiriza okwo kukuleeterera okuva ku mbeera esobola okutwala maaso waliwo omumanyi omugwetere nnyo okuwuliriza bamuyita Jim Rohn agenda na alina filosofi ye alina enjigiriza ye gyakugamba n'akugamba nti no there is law of diminishing intent waliwo amateeka agajja agatandika okuddiririza nti olwaleero bw'ogamba nti ngenda kukola ekintu kino oba ngenda kusaala kakati olwaleero ngambye ngenda kuba imaani egenda kuba gulu olw'okuba ofiiriddwa kiri ekiyongobero we kinaatandika okuggwaamu ojja bivaako ojja kugenda obivaako kati ojje bagiyita diminishing intent okuseebengerera kw'ekiruubirirwa kutandika okugenda nga kukola ki wano wakyamu kanobeera n'obimba gwe kakati olowooza wootuusa wano tobangako pulaani n'obeeraawo n'ogamba nti bizinensi eno ngenda gikola n'ogibala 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 kakati bayira kye bayita self doubt mubamu okutandika okwebuusabuusa buli lw'olwawo ennyo okutandika okugenda nga kukola ki kuvaamu okuli okwedawutinga obutekkirizaamu butandika okukuyingiramu kaakati olwo n'ojja n'okinyumizaako gundi atakitegeera najja n'akugundi oyagala kusuubula twagenda wano omusajja bakwata ebintu bye bannaye mu revenue awo omusajja yagira bwati n'asingayo ekyapa kyagenda okujjawo eti ne bamugamba era alina okutoopinga apo kati ogenda ogiyitaayita mu bintu ebyo okukakkana eyo diminishing intent ekula mpola ogenda okulabanga eniyefa kati abantu bwe batambulidde n'agenda mu bantu ne bamuwa quotation ekizimbe kye yali zimbidde miliyoni ekikumi ne bamuwa 18 kuba tateekamu buvunaanyizibwa kumanya bakyala basobola obikola obutuufu ate n'ekirala abantu tutambulidde mu duniya ng'amazima gaatuggwamu okikola otya abantu okwesiga oli naagakankwate sente zange nzimbe enju e Uganda oba nzimbe akayumba kanziwe bakaluba ono nze Mukama Katonda ansaasidde nti abantu okummanya nze naakabeera kuno omwaka gumu gumu bumu ebbanga lyange lyonna kumpi obulamu bwange okutegeera mbadde mu Bulaaya eri oli ayinza okunsanga wano nga njogeranga nanya naagana omusajja ono ng'ali stable ne bwe luba Luganda n'okutegeeragana n'abantu nga abitegeera nnyo waakuno nnyo nagala atulimba ata nti ava Bulaaya aa mpangalidde Bulaaya kwega ndimu endowooza y'ekizungu ndimu n'ey'ekiganda nze njagala okutegeeza omuzungu yategeera kye bayita customer oyinza okuti okugenda mu dduuka nti ngenze mu primark ngenze kugula kagoye n'okasanga nga bakatunda 14 n'oka 14 omuntu atundira mu London akola kooki yes. kati bo kye baakola bateekawo businesses ezo n'agenda ku 14 ng'abazeeko nnusu nga 10-10 amagoba amatono yes naga yeah. nesinga ne branding nga waliwo ne bwe bayita Poundland nga buli kintu ky'okwatako mu dduuka ekyo kya 15 naye buli akirina yenna mbirowoozo nti njagala ekintu ekiri cheap addukira wa mu Poundland kati gwoba n'ebibyo ng'obiseera nga tebajja kugula n'oliwo wa Poundland nagenda ng'alyako nusu 10-10 ekye Uganda naye because of flow of traffic alina abantu bangi abajja ewuwe yes. n'agenda ng'alyako obwoogenda okwekanga ng'ate gwakukubya aseera kakati kyekizibu wano kye twafuna Mu Uganda. Omuntu bagenda ne bamugamba genda onzimbire n'akubala ng'ogenda okuzimba ekizimbe kya millions ebi bibiri mu bwongo bwe n'atandika okukuba ekibalo ng'ayagala akulya obukadde 3 that is bw'aba takulya azamanyiza nti yes. none sente z'agenda zimba naye olwedde n'abanga yakubaze dda nti agenda kulyako obukadde 10 n'atumya ne hali kakati eyo endya ya mugagga agenda n'olya sente za munno nga kati wano nalaba nza waliwo kampani sijja kuzoogereza asooka wano mu mataka abantu baasooka ne bakolera ddala amannya ne babategeera nti gundi akoze erinnya naye oba kirimu ffe baddugavu
oba simanyi muzimu gutulimu olya abantu babanga abamwesiga webatandika okumuwa sente tatya ngatandika okukwata ettaka ly'omuntu ngalitunda ogwokubiri nga akugamba kakati gundi awo wano twafunyemu ekizibu kankuwemu eri egindi kakati ne babitandikira ddala eyali akuguziza eri kasozi okukakkana akuteesa eri mu lutobazi naye kati linda ko nsobola n'okwongerako kagundi kaploti k'egindi kati n'otandika bitwala olwa nnaakola ntya nzije yakasente kange kakati abantu ne tukyemanyiiza nti omuntu bw'akwata sente y'omuntu emmeeme efiira ddala obwesigwa ne bugendera aba ayagala azirya ekivubi kakati nze kyenkugamba akiri nti ntunuulira ntya ekizibu ne ngamba nti nkijjewo ekizibu bw'okisanga n'omanya nti kati ekizibu kya bannayuganda butaba na kayumba waabwe okijjawo otya nkijjawo ntya kati nze nsooka kumanya ekizibu kyabwe kibadde ki nti ndi bulaya a sente nzirina naye obuzibu buvaawa nti bwesigwa ojja osomeko ekitabo kya BMK omanyi mmwe abannayuganda ano tetulina nnyo muze gwa kusoma yakiwandiika ali mu Uganda naye tetunakisoma ekyobugagga ekisinga ng'oyagala okutereera mu nsi obeera muntu wansa beera w'amazima olina kuba w'amazima kyekyo ky'obusuubuzi ky'oba osoosa omuntu ne bw'aba akuwoze n'akugamba nti nonkuwadde 5,000 kyeteekeko nnyo mu mutima gwo nti nno 5,000 nina okugazzaayo bw'omugamba nti nno ŋŋenda gazza ku lwakutaano luddako ne bwe ziba zinaakukyankalana kungulabirada tojja kusobola weruwere olwokusatu mukubira akasimu obwo bugunjufu na mpisa za buntu omugambe nakugamba ku lwokutaano even a day before omugambe naye bwe mbitunulamu embeera ekalubyemu naye mu butuufu ekintu kino endagaano ennumye nnyo okugitta kati omuntu eri bw'atandika kiwulira amanya nti nno naawe kikukola ki kikuluma muli kati kitegeeza tugaanye bugaanyi tolinaamu mutima gwonna gwakulyaza amaanya naye mukama teyakkiriza kuba ebya ssente tebiriiko bwannannyini era nzirina enkya tezikola ki kakati kya buntu naye otegedde butegeezi nti omuntu takoze ki kakati abantu obutabanansa bibaleetedde ebintu ebyo kakati nze kyenkola kiri bwe kiti nina era ngenda kusaba nabadde nakikutegeezezzaako dda nti njagala nkole vidiyo nkulage kati ebizimbe by'abannayuganda mu myezi gye nnaakatandika bye bampadde okubakwasaganyiza olinaakwata sente nakwata nze nkolaganye n'abantu wallahi nga tetulabagananga nako abasajja nga mumumanyi omanyi nti omusiraamu ajja kukolagana na musiraamu abasajja ba John ba Paulo baani nakubira nakugaa haji nakulabye ku programu bwenti kuba abasajja balabye ku bintu byenkoze nakulabanga naawe okoze projekiti eyiyo eri mu kawumbi eri mu bubiri okusookera ddala naakutunuulyamu nga naawe ne bwanaakuwa miliyoni 10 zikukola ki gwewasooka kukizimbira mu bibyo mu byange wakola ebibyo nti nno sigenda kuwa haji miliyoni 10 zimudduse mu Kampala omusajja ajja kugamba nti nze ŋŋenda kuwa visa ekutwala e Bulange nga tegudde olubega anti kakati abantu bo balowooza nti nno okola bukozi paperwork n'ogenda ali osaba visa tebamanyi what is the logic behind an interview bwongo lwaki njagala ondeetere empapula ezo ekikutwazisa interview wali omusajja ye kyaba ayagala ati kuddirako kali akaviza k'oyogedde ayagala kukusengejja aren't you an economic migrant toli muntu nti otambula kudduka wano lwa byanfuna byenfuna bikuddusa wano kakati nze bwenkeera ku makya ne ŋŋamba nze Haji Yasin bakaluba property services mbadde njagala genda ko Dubai for a holiday of 2 weeks hotel reservation weeri byonna gundi zange ŋŋenda zikolako nkwata ka bank statement kangaako kajja kukulaga sentensi bbiri bwezi tisatu nenziteekako ne bank statement ng'eriko miliyoni 3 nenzimusuulirawo wali atunako obutunuzi bwati etaleka sente ze wano alina enteekateeka webale agenda kuwummulamu kati gwe n'okwata omugugu gweguti n'ogutwala kakati nze nasomera wano nenkolako ku Salamu TV agiramu bwati naga musajja abadde atya nze nenviza ngisabira mu katishati
Tumala kuwa masuti. Ebo, nogena no kuwa masuti. Masuti nenga tesongo deti, magamba wete. Katiche yon kugamba. Ndi abantu bategere ebintu waliwe nja ulo wakati woku tegera no kumanya. Abantu amba bimanyi na ite babikola chi. Babitegera. Nze chensi ngo kwagala abantu bategere. Kakati, nze yonfunye client. Yes. Client alimu America COVID. Angamba haji. Njagalo nzimbire, nti ozimbie wa. Njagalo nzimbire chisasi, ninauka politika. Ai, inawaka ke. Hei, wakagula nti, kari. Kakati, oyagala kuteke wochi. Tia njagala kuteka uma kabu, enti nebwenti. Hei, kakati, unagiru, ogenda kumala yu banga chimu Amerika. Nchali ye miyake mirala ange tanu. Kati fembozi ya fetujitandi kila dadala. Kubanze njogere dadala ngo muntu wabade kucheyo. Nentani kampola mpolo ukuruana mveyo. Yes. Kati ngantani kiro kwa advisinga. Ntina hika kati mumi ya kejetano. Wanechi sasi. Wala vikange wakuze. Sengaka kasente kuhulina uo kutusoka nitu kazimba mu apartment. Apartment nosoka nosoloza mu sente bweziti. Nukula uka banka kakazibizi nosura kuwa nobu sente. Kati osobolo chila bantino mumi ya kesatuena. Sente zo chimanyi nito inzo kusoloze million zebi ebibidi. Yorede kakati vyolina ubi ogendo kutere kawali. Ngatona tuusa kuda. Zikolama kati. Ntio kakasa. Ntie. Kakati kuzine ebibidi zoli nao. Soko olete kasatu. Tuguleka poloti kurwe gayaza. Okay. Kakati ya chikumi mwensamvu. Chiteke wano mu apartmenti. Zitu omuzungu kaita passive income. Kati okole lero omuzungu. Nga neno sentezo waliwe zikolachi. Zikolera. Kupapa kugamba. Boba sentezo tezinatani kukukolera. Bobanga yeweba kato yingiza. Chitegezo ogenda kulobula mububo na. Nti ako haji nkategedde kakati tuzimbe wano wa apartment wa febona. Okay. Okitegeera nga tutandika kugamba si business na yen ku kansolinga no ku kansolinga. So tomunonya mu kufuna ku. Aha. Kakati abantu ninanze byemmanyi psychologically ebya abantu byebayagala. Omuntu bwa kugamba nti no banzala ku kalerwe. Kitegeeza nti no namakwero ojja mugamba nti kakati tugende tugende kugayaza road yoko kuba obwongo bwo bubaje bwagala kati tunonye ya kafweri mu muddako bwo naitanga ko kalerwe psychologically yo muzungu akimaji kirina kye kikola omuntu buli lwaita ke waabwe kakati ku lugudo tujja kunonya yo kapoloti nanga kwa yakulira ku ntebe road naito mujja yate mulete aha kati awagenda okulaba ngo omutegeera kati nga kapoloti ka kajirano muzanya buno bwa apartment na ika kati bwa malo chitegera bwe mukiriziganya kwa buli omwaba ne chiroto che kati ngo mugamba transparency eno tujikoze tutya transparency kwe kugamba anti no nze tonsa sura kukolera guli mulimu nti no ngenda kuba wonti nze ndi muzimbi no nza amwan overall na kwata timu yange ne njiteekawo ezim kuva kuwa pulani azimba akola finishing akola amasanyalaza akola amazi yonna naja assembling kati gwe tukola ne tubalamu ne kukolera quotation yentufu va muzino ze ba inflating ane kugambe nyumba yegenda kulya millions 10 mwaga wali ogwe nakoting denga bamu nyumba namaze jimaliriza nga batitusize owo kuselekera za apartment nangamba haji onchaji nze million 2 ne wallahi baba de ba kolera quotation nga tewali kawa millions 2 mu nkaga ngenkaga bamukuba aha kakati nzo olumaliriza nga kugamba ne material tumugula fenna Nze nawe. Ebintu webiri. Yes, kakati nze chenkugamba. Material tumugula. Yeah. N'omulaba weba mukozesa. Na ye company yange ye nkugambira wonti okukola omulimu ogwo. Nja kuchajinga bwenti. Okay. Kati zeze zange bwoba wazitesewe bisigadde ne mbeera mukozi wo. Obokolera. Ndi conduit ye ya sente. Nze bwo isamu sente zo. Aha. Isamu gu. Yes, no manya ati no ompereza obukadde asatu tebugenda kusuzanga teweba. Se kubanna zira badde. Obo inakweba kukola. Weba we kola zizo. Wazira bala. Aha, kakati nze buli lunaku ne nkuwa daily update. Okay. Nkoze kino bwenti nguze bino bwenti. Olewe bwendeta maguru 12 bweyiwa. Nge kifananye cha. Nga n'omuwendo ngo kutekera. Che kibadde kibula mba na Uganda. Ah, ne supplier wo wange ngo omukola ki? Ngo omumanya. You can cross check. Nkugamba maguru 12 ya milioni emu emitwalo 7. Nga kyekyo. Nawe osobola okukola ki? Gofunira wa. Anti kakati omuwendo gwange nze nakuchaji nze de yange. Tusote wetaga kukuba njawulo njawulo. Mwe kati abantu kye babadde balina abebweru ba afuna mwana wa senga. Yazimba. Kati okwasa omuntu millions 2. Naye ne bizibu. Taguranga na kuwadde kaboda akukolere kirwacho okemo omuntu. Haji sibula.
okwata omuzigo okuteeka okumpi n'omuliro musajja talabangana million bibiri lwaki omumalako eddembe tasobola na zipulaninga tasobola zipulaninga obwoba otazirabangako wadai embozi tewa akadaji nyumi ya jikolachi ya jikadi ya tuwalie yonge era mbasavo umami ono mumumberele bizi anzikirize nkomeo wano kubede embozi ate mbade ncha sumurua nyezo kulabe sawa ya fiyatu ise muda bandange mwebale nyoko tuwe yunga konsiga dendi Haji Yasini Bakaluba ndiwa Bakaluba Property Services sovolo kutusa anga ku Facebook era ku page ya fiyatu Bakaluba Property Services kwetuli information oja kujifuna ndiku simu 0777 666 443 bananga abali ebweru mugire twetereze Kampala baleme kutuyita basamavu tubakube ebizimbe nabo bategere okay. Mwebali nnyo mwebalire ddala amina tenza tuyanze ke tubadde bwetulina kuolwalero Haji Yasini Sekimwanyi Bakaluba kuva ebukoto wano w'omugenzi Seka Sekimwanyi musajja atambuza ebigere nakola hijja kwebaziza nnyo aina kojemo na dalamu chuka chuka yobongo mu business chikole chiroze tandiko olwalero oja kuchuka mukwano gwali ebulaya mulozeeko atoja kulanga bichusa abale ebulaya tewe kubagiza kubanga omutima gwinzo okuvaamu gone tuguzike eno ngagwe ekibiri kisigadderi ngabana kutasa no kuyamba we bali salamu Charity Foundation weri kululogwa mna Uganda tusibulula abantu baffe weleza kyosobodde tusibulule bana Uganda au tutambule bulungi tuzimba masigiri mbogo weleza kyosobodde tuzima muzikiti gwa mbogo gugwe ate tukwate kukirala salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakata kumara 10 ampere linyanzaji kasuja Ibrahim Ali weda Eno, yes, Salam TV.